emirundi mingi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kusane Katikkiro Charles Peter Mayiga bazenga abakubiriza Buganda kusane bannayuganda okutwaliza awamu okwettanira okukola Duyiro olw'emigaso w'enkumu egiri mu Duyiro ono. Omukungu wa Ssaabasajja Kabaka eranga yatwala ebyenjigiriza mu ssaza Kyaddondo Muyunga Steven asinzidde kitebi bw'abadde akulembeddemu abantu ab'enjawulo mu kukola Duyiro n'akubiriza Obuganda ne bannayuganda bonna okuteekesa mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka kune Katikkiro eky'okukola Duyiro mu nkola. Enfunda nnyingi tuzze tulaba Ssaabasajja Kabaka masomoji nga kumpi buli kumakya buli lwalabikako eri Obuganda tumulaba ng'akola Duyiro. Era emirundi mingi gyatukubirizza n'atulagira okwettanira okukola Duyiro kubanga Duyiro bulamu. Okusooka Duyiro kitundu ku bulamu bwaffe. Okukola Duyiro kimu ku ebyo ebiyambako mu kufulumya obukyafu obubeera mu mubiri ko n'okuzibukula emisuwa. Naye okukola Duyiro kye kimu ku kituyamba yengeri emu gye tuyinza okufulumyamu obukyafu obubeera mu mibiri gyaffe. Duyiro mukola ogoba ebirwadde ebimu ku byo ekisooka nga pressure n'okubina tandika aerobics obulwadde obwagenda n'obulwadde bw'okuba obwekunyonnyoddeko obwentunnunsi obwekweyanga omutima tegusobola kweyamba nga mbadde entambula. Omuntu abeerayo nga alina ebirwadde bingi naye buli woyongera okukola exercise like aerobics and some fitness activities obeera okuma omubiri gwo nga muyonjo obutalumbibwa biri birwadde. Endwadde nnyingi zetusobola okugoba ne Duyiro naye nga te ziba zitutwalako ssente zitubeera ku bitanda mu malwaliro naye nga tusobola okuzeegobako nga tukola Duyiro. N'olwensonga eyo nsaba abantu ba Ssaabasajja Kabaka okufaayo ennyo okulabika nga tukola Duyiro. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.